Hello, how are you? Hope you are doing well. Mukama favorsway. Can't we do define? Yeah, I'm a nyamagi rotaya. Natuliku Bible study yafe. Never zam kama to the chance. Wokuda na temu masuge. Atuli tugenda ku chapter ya kuna. So nkulamu sinzako. Yeah. Yebazibo ya tuye. Atukumye gantushali balamu. Mwena wa sumbu yidwa kuita mwenu wiki. Makama kukumye. Isacha katunda chukukumye. Mwini nye yesu mwana wakati kundu mwana. Awuta isakade. Kupeda angu limtianga wakati wa yunga kwa praise, praise, subscribe and like the video. Ya tubulile chigambo cha katunda tuchitamuze. Even you can share. Yes. Tuliwa nukule mkubulile njini yo waka waka kubanga mkama wafi ajetse na chona. So mkama kumpele umukisango uliriza. Amina. tuli kuchapta ya feyokna mu Bible study. Nga tusume chigambo nga wetu togela bichibye tuize mu kuita molo mweye sula jetusumye. So fatu wakatuka kusula yokna. So ya katuwe yunga koso bulu kugende mabiga nukwebele sula satu zetuwa sose. Mulinya ilia isu mwana wa katundu mwana. Katundu mwana uje katundu wetu sa mkwano wangye kuwaniliza. Jango yogireli ya membe ya fe. Jango yogireli ya mkazi no msajo ya ndaba. Mulinya ilia isu mwana wa katundu mwana. Mzija ukutegela kuwangye mkama tata. Ukusaka mwaka wangye mbele chizinda alungu. Yogireli mwunze mkristo yesu. Amina. Tugenda kusoma. Jayu biblio. Jayu penio. Tugenda kusoma. Tugenda okutanika kunyiro rusuka. Tugenda soka tujiturite mulu kwa kwayo. Then itu sobulo kunyonyola. Bichibi itu yeze. Hallelujah. Baby gamanti. Awo yesu natalibu wa moyo mudungu. Okukemewa setani. Mwayamalo okusiba ina amakumi yana. Imzana nechiru. Injana neri oke muluma. Nomu kemi na jana mugamba nti obo mwa olimwana wa katunda. Gamba. Ama inja gano gafuke mmele. Nena mudamu na mugamba nti chawa ndikibwa nti. Omuntu tabenga mulamura mmele yoka. Wabula nuru ekigambo ekiva mukamwa ka katunda. Hallelujah. Katusoke tukome kwa urso wukatunyonyole echo. Tugina bimala yoyo na. Omutabele nga, ono yesu yali mwana wa katonda. Ne ya tuwalibwa, baibe gama nti ya tuwalibwa omoyo ya mutu wala mudungo kukemewa. Meaning sometimes zembeda zetulimu katonda ya bazilie mabega. Nga katonda chaya gula atukeme, baibe gama nti ya tuwala bana bai, ya isa bana bai zila hii mudungo. Aba keme bala bentu obaba kulachi. Obaba bana mnyuele na kushite gina mbuna habali ise mmele majeja wajewa tamanya. So church no untumoye ya tuwala Kristo mudungu. Nenga chali iti yali agalo gina kutesti alabe ato mubili. Kati sometimes tuwela mumbela. Enzibu embela yoku kezesewa. You know. Obela mumbela nga kwegambe bintu bizibu. Nogambo baka. Oba bana. Abamu nitukutula, abamu nosabachi. Nenga sometimes katunda chaba anonya webugumi ikiliza. Katunda chaba anonya mweye mbela kwe kubela nti ayagala kumanyo omunywele lako. Ochitengela, ayagala kumanyo omunywele lako. Mweye mbela sigala ye mukama. Osobolo kujukila nti katunda, osobolo kuisao mweye mbela. Obo genda kwenu njeza ya mageza malala. Baitha waka katego keka. Keka tukwata abamu netunonya no gamba chaika mukama oba abamu netwesalira omusango ebibye twakola bye bituletedde okubeera n'embeera naye nga ate sometimes katonda aba ayagala kigambo kye kigamba nti ye abeera wakati mu muliro ekyayogera mu Isaiah 43 nti nakumanya kyo kitegeeza embeera gy'olimu agimanyi era ali wamu naawe. Haleluya. Chovaya gama ntumutabela nga ura mele yukabula nure chigambo chaka. Tuna meaning tetubela ura bintu. Emele chikilile chintu chona. Tetubela ura bintu. Ntigwe na kubela ura senti. Wabula nure chigambo chaka. Tuna wakati mwombela jolimu. Tuwela ure chigambo chaka. Tuna. Embele mukama ulumu. Embele mukama jaku tademweyo. Ayagala kumanya. Do you really trust in him? Osobo kukiliza nchege katunda ya yawuli nyanja. Nchege yawuli nyanja na yembele asobolo jawula. Sometimes katunda baya gala kugesabu zitobu wa kukiliza kwa fetu mwesiga chenka nachi.
kubanga osobola kugamba nti nze njagala mukama era ndi muweereza we nga tonnafuna bizibu naye omala okufuna ebizibu n'olyoka mu bizibu wetulaba okwagala kweri mukama wetulaba nti oba ekigambo really ekigambo kikola mu ggwe omanyi kyangu nnyo okubuulira enjiri n'okugamba nti walayi katonda afuga naye ng'oli bulungi naye wekituuka mu mbeera embi n'ogamba otya bino sijja bisobola you know let me try plan B. So tugenda kanyiri akokutaano nti awo setaani n'amutwala mu kibuga ekitukuvu n'amuteeka ku kitindiro kya yeekaalu n'amugamba nti oba oli mwana wa Katonda buuka gwe wansi ogwe wansi kubanga kyawandiikibwa nti alikungiriza bamalayika be mu mikono gye balikuwanirira oleme okwesitala ekigere kyo ku jjinja mu Yesu n'amuddamu nti kyawandiikibwa nate tokemanga Mukama Katonda wo abamu tukema Katonda hao abamu obeereyo mu ntalo zoyina boobisana naba abamadina bano bagamba he oba abamu tuba n'abalabe naye n'oyagala ogambe bajja kulaba Katonda wange you know ne wenakikola Katonda wange ajja kuntaasa baby tokemanga Mukama Katonda olw'okuba nti kyawandiikibwa bonna olyanga obutwa tebukutte gwe n'osalawo n'ogamba you know let me try this poison anti kyawandiikibwa nja kulya buno obutwa kireme kunzita okitegeera nti anyway nawulirako ku competition z'abalokole ku crusade nga abalokole n'abasamize nti omusamize n'ateekawo omuliro n'agamba omusumba jaguyitemu namusamize naguyitamu oba omulokole yatuguyitamu bw'oba yaguyitamu ate n'ajja Katonda ez' entalo tazitalwa na ntalo bwe zityo entalo watafunira gondi talwa na ntalo zakubeera nti oba omukema ekitegeera ffe tufune ekitiibwa kyawandiikibwa nga tokemanga Mukama Katonda wo sokola kyokola kyodda naye nga togamba kandabe oba kino Mukama anaakikola tajja kikola tajja kikola kubanga ezo zizi enkola za Katonda aleluya Bayibuli egamba nti ate sitaani n'amutwala ku lusozi oluwanvu n'amugamba nti ensi z'abakabaka bonna abali mu nsi n'ekitiibwa kyazo n'amugamba nti ebyo byonna n'abikuba bunoovunnamiranga awo Yesu n'amugamba nti vaawo genda sitaani kubanga kyawandiikibwa nti osinzanga Mukama Katonda wo era olimuweerezanga yekka vaawo genda sitaani okyayina n'omukamwa nga sitaani akoze okola ekintu ekyonna yugaala okyayina n'omukamwa ng'omulenzi azze n'obukadde n'obukadde n'ebisumuluzo osula ku kyaki okyasobola omugamba vaawo genda sitaani oba ogenda genda naye munnange ogenda kuvunama bayithawe ebiseera ebisinga tulowooza okusinza ebifaananyi nti kwe kugenda kujeja n'olivunnamira kwe kugenda oba nti okusinza ebifaananyi abantu bokka bokka bakangeezi nga bana bayindye tulowooza nti kwe kusinza ebifaananyi kwokka okusinza ebifaananyi kitegeeza okuteeka ekintu mu kifo kya Katonda oba ssente oba muntu ekintu kyonna n'okiteeka mu position ya Katonda mwe yandibadde okitegeera abasinga tusinziza nnyo ssente nga ssente ze tusinza tusinziza nnyo embeera twagadde embeera ennungi okusinga Katonda ate nga Katonda awooli tannalaba nti ogwanira okugenda ku next level bayirawo embeera ze tuyita muntu ba mu training nze embeera njiyita training wenfuna challenge ngamba ha Mukama eno training nyamba njiyitemu naye ate ffe tulowooza bizibu tebiba bizibu tebiba bizibu bayinawo embeera gye tuyitamu eyo gy'okoma okuyita mu mbeera gy'okoma okubeera ngu embeera erina kukupushinga ng'ekusembeza eri Katonda terina kukupushinga te ng'ekutwala butwazi nkitegeera wakwadesaga kuyisa budde lumu nagamba lumu nafunako ku kirooto mukama waffe n'ankyalirako mu kirooto yali nyinyonnyola nti nayo yuno nti oliwamaanyi oliwamaanyi kwanza naye lwaki mpulira obunafu n'agamba anti emirembe
oyina emirembe nkwadde emirembe mungi kati mukyalo nemwoga kati mukyalo omutima gwange nempulyaga ngamba oba musabe ansindikireyo ebizibu asindikireyo ebizibu bipushike kubanga emirembe girina engeri gyegituleetera negitukuba pose nowulira nga tokyayaga kusaba kugenda buziba nowulira nga buli ogamba obasabire ki olaba emirembe olaba bekimu kiteefu kati emirembe girina engeri gyegireeta n'obeerawo ng'oli posed okitegeera ng'ate kati kyova olaba ebirooto ebibi byebikukanga n'osaba bangi tumanyi kugenda mu spiritual warfare nga tumaze kuloota birooto bibi bandoga bango ba abasezi baataddeko leero luno naloose gundi awo n'odduka mu kusiiba okitegeera naye nga sometimes olumu n'ebirooto ebyo ebibi katonda babikozesa nga trigger akuggye mu kifo w'oli so eyo embeera tuleme gisinza tuleme gisukulumya ku katonda waffe eyemera trigger mukama aba atunoonya bunoonya buli lwolaba nga embeera egolokose ekijja mu bwongo obwo tegeera nti mukama ali mu kukunoonya haleluya so tugenda kweyongerayo bayibuli egamba nti awo setaani n'amuleka laba bamalayika ne bajja ne bamuweereza wogenda wona owangulayo embeera gy'olimu n'otakkiriza setaani nkuwangula bamalayika bagenda kuweereza era bamalayika bakuweereze kkiriza oyitaawo woyita tokkiriza kusinza mbeera ebikemo bigenda kujja bingi ku mirimu mu bulamu bwa bulijjo you know everywhere mu bazadde batewo olokoka kiyitirira emyoyo gy'ekyalo egifugira mu kyalo ekikabu kojja gyonna gikuŋŋaanya ne giba ngu omulokolo obeera terrorist wa sitaani so kiba kitegeeza ayina okukozesa buli kyakulwanyisa kyonna okulwanyisa obadde okimanyi nti oli mutujju simanyi oba obadde okimanyi nti oli mutujju anyway abo bwe yalabanga Yokaana bamuwaddeyo n'addayo e Galilaaya ng'avuga nga n'addayo e Galilaaya ng'avudde e Nazaaleesi n'ajja n'abeera e Kapernaumu ekiri ku nnyanja mu nsi za Zebulooni Nafutaali n'ekigambo kituukirye nabbi nti Isaaya yayogera n'agamba nti ensi za Zebulooni n'ensi ya Nafutaali ekkubo ly'ennyanja emitala wa Yorodaani Egalilaaya ey'amawanga abantu abaali batuula mu kizikiza balabye omusana nabo abo abaali abatuula mu nsi ey'okufa ne mu kisiikiriza kyakwo omusana gubaakidde yesu n'asookera awo okubuulira n'okugamba nti mwenenye kubanga obwakabaka bwa Katonda obwakabaka bw'omu ggulu bunaatera okutuuka bwe yali nga tannatambula ku ttale ly'ennyanja ye Galilaaya yalaba n'abooluganda babiri Simoni gwe bayitanga Petero ne Andereya muganda we nga basuula emigonjo mu nnyanja kubanga baali bavubi n'abagamba nti mujje muyite nange ndibafuula abavubi b'abantu amangu ago ne baleka emigonjo gyabwe ne bayita naye n'atambula mu maaso ge laba abooluganda babiri Yakobo omwana wa Zebidaayo ne Yokaana omwana we nga bali mu lyato wamu ne kitaabwe Zebidaayo nga bayuna emigonjo gyabwe n'abayita amangu ago ne baleka eryato ne kitaabwe ne bagenda yesu n'abuna Galilaaya yonna n'abayigiriza mu makuŋŋaaniro gaabwe era ng'abuulira enjiri y'obwakabaka era ng'awonya endwadde zonna ez'obunafu bwonna mu bantu ebigambo bye ne bibuna obusuuli bwonna ne bamuleetera bonna abaali abalwadde abali ku bitanda endwadde ezitali zimu n'ebibonyoobonyo n'ebyemizimu n'ebyensimbu n'abaali bakonzibye n'abawonya ebibiina bingi ne biva e Galilaaya Dekapoli ne Yerusaalemi ne Buyudaaya n'emitala wa Yorodaani ne bayita naye haleluya wano no njagalawo points bbiri okubiwulira enjiri y'obwakabaka n'okugoberera Kristo bano abasajja baabasanga balina bye bakola tulabye balina bye baali bakola baali bavubi balina emirimu balina famire Petero yalina omukazi okitegeera
baina famili zaabwe baina ngeranga nawe Kristo bwe yakusanga mu famili yo bwe yakusanga ngoina byokola bwe yakusanga ku mulimu bwe yakusanga mu bigulupu bwe yakusanga mu mikwano gyo mweyagala mutambula musireyinga everywhere yonaji yakusangira fene twalo kukira mu ngeri za njawulo twalo kukazi yansanga waka mda yansanga waka naye nawe ina Kristo injili gye yakusanga kama nagamba nti bireko jongoberere kino kitegeeza ki njagala wano njagala kujja point eraga nti by the way ne kino kye tuyigawo nga bana basajja balina bye bali bakola ne babireka kye kituyigiza nga bakristaayo wabanga wakkiriza okugoberera Kristo banange abamu twamugoberera kyokka ne bye twali tukola ne tugenda nabyo twali eri mu nsi nga twenda tuvuma baneiba we bakulaba akonga bagamba wo abana mu buyingize mu nyumba omusege guyingiddewo kyokka ne walokoka era emize gye egimu tukyayomba emutima gwaffe gujjuddeko gujjudde ebbala tukyayina emizo obunafu bwe twali mu nsi tukyakuula ebinnyo ali ennaku zino abalenzi mukuula kati kwegamba byonna bye twaleka eri twajja nabyo ne tulabe bana abasajja nti baaleka bana emulokole tuleke emize gye twali nagyo mu nsi tugireke bwe tunaaba tunaweereza Kristo kyobala bana abasajja teri baibe egamba nti ekkanisa y'oluvannyuma esinga ey'olubereberye naye ekkanisa y'olubereberye tetunagituuka wadde ne mu haafu kwota kubanga bana abasajja basalawo okugoberera Kristo tebadda mabega naye osanga omulokole mukama watanyamba kulunombireka mukama watakola kino mukama nze mukama ye bannange bwetulokoka tusiriwa bwetulokoka kitegeeza butanyumirwa bulamu bwetulokoka kitegeeza kino wategera gwe wagoberera oba wategera gwe wakkiriza point endala tubulira enjiri y'obwakabaka nsembayo ne kano bana Kristo anaatera okudda tuli wano lwa kubuulira njiri ya bwakabaka kigenda kutuluma nnyo nga tewagasa nawulirako mu ggulu eyo waliwo ebifo byabaagasa n'abataagasa kigenda kwasa ennaku mulokole mundaagi ng'ofudde tulina kwobuulidde enjiri ya bwakabaka naawe gwabuulira tosuukisa mmeseji abamu twafunye gu nti twagala bantu batwogerako tetwagala bantu kutuyita nti tubajajinga twava ku njiri y'obutuukirivu kubanga tutyo tuvunaana nti tujajinga bayibo yejajinga bayibo kitabo kya mulamuzi kabaka mulamba okitegeera oli akuyita nti omujajinga musomere bayibuli abantu bakyagala kuva mu bikolwa byabwe w'omugambako omujajinga don't judge naye ate jjukira liye janga nga lawyer kuluna akomawo nga judge Katonda ngotuweleza mulamuzi mulamba empera y'ekibi kufa tochusa message gwabulira enjiri waba obulira enjiri bulira enjiri ey'okwenenya bane tubulira enjiri y'okwenenya let us be kingdom minded Kristo yali abulira enjiri ya bantu kukyuka obera kyo mulokole tuyina abasumba bangi olina abeera ng'emikwano gye gyonna obeera n'ekibiina ekikugoberera kyonna nga kikuyita yeye musumba waffe kubanga yita tujajinga bannange nga kigenda mu geyeena olisanyuka ku lunaku luli ng'egyali mikwano gye nga giri mu geyeena olw'okuba watya okugamba nti bakujajinga bananga balokole let's not fear that coward but please don't judge me omuyamba mugambo ndabanga nkujajinga naye nkuwonya omanyi okiti kitegeeza okubeera obulamu bwonna nga oli mugeyeena obulamu obutaggwawo nga oli mugeyeena kubanga bameka abafudde nga bababuulira enjiri ey'okwenenya ey'okukyuka ne bagamba totujajinga nze kyovula abanjagala musumba gundi ye tajajinga fena twagala bayindi yoyo si yagenda okusalira omusango oyo omuweereza atakujajinga oyo omubuulizi w'enjiri atakujajinga si yagenda okusalira omusango bananga tomusango abatakkiriza Kristo gwasalwa dda
Ati na wakiliza Kristo ni ingo ganyo kuchuka. Empera yechibi kufa. Wadoli mu Yesu. Mwine ngombe gama wansi saved for all. Bikola wano kunsi. Ewo malo kusikamu. Deyena, I'm not judging you. Bible says so. Empera yechibi kufa. Bulicho na goroza wa kujajinga. Nebili anseri muno. Obula mungo mulo kwa lebaino kutambli ya mbuli muno. Katonda tagenda kusala musango nga salida wabweruwe chigambo che. Banange chigambo che tagenda kuchusa mchigambo che mwajako sasila. Kubanga wasiga nyo. Kubanga wayimba nyo. Kubanga wayagala nyo abantu. Amani abantu. Abantu wanji banduki demu kuyamba. Baba nyiri ya kubo. Okuyamba kulunji. Nesiri ya kubo. Obanga gwoko kozesa gama kanyambe nye abantu nyingire guru. Webale kuyamba. Nechigena kukwa senako. Ngengule yo kuyamba ujamba li demu geirina. Luachi tolo koka. Ngengule yo kuyamba no ujamba lila. Muguru. Nye kata muna waka ndabili mwabana. Nye mama gya wagendo kumena yo. Mkamba abampino. Msane abaga lukulokoka. Abaga lukulokoka. Tuatulo kulokoka. Gamba. Ai Yesu. Ze. Magi rutaya. Oteka weli njaliyo. Isaze wo ukulokoka. Yolo kwe talia Kristo kubo muloko ziwe. Njatule bibi biangibyo na. Sangula manyaga ngukuva mchitabo chokufa. Ungateke mchitabo cha walamu. Ela njatula nti ndoko se. Hallelujah. Mkama akumpele mbukisa. Mkama akunyeze guwalo kuse. Guwakidiza Kristo. Kwa tuli mwendo ya alufanyi wa nage. Umulaba akola. Na ene ni katunda anunya wa wabamwe siga. Anunya wabagendo kwezi samubine bilo. Uwebale kulokoka. Mkama akumpele mbukisa. Uwoyo mtukovu akudirectinge kuchache ntufu. Isomisi le chigambo. Ile isomisi njiri yobu wakabaka. Mulinyiria Yesu mwana wakatondo umulamu. Amina. Bye bye.